Bakunyonyola ne bagamba nti movie eyitibwa Angel's Last Mission Love oba Angel's Last Mission Love. Movie eno eri awutu ya butundu eri ku Telegram account ya Fobashano Jinja Media TV. Eina episode sesuka makumi abiri from episode 1 ku episode esembayo. Omukwano gwa malaika ogwa sembayo oba mission y'omukwano gwayo. Kano kaseri kali interestive ate nga kayigiriza. N'ekirala kaseri kano mwabali mu mukwano n'abo abasuubira okugwa mu mukwano mwandibadde temukasubwa kuba nkalungi kayigiriza. Then gwa omulala subscribing ano ku Jinja Media TV atanava subscribing to China said etambula reyo kweli eitibwa Five Sword Sect Fighters ne series endala jeziri ku Jinja Media TV Telegram account eriyo series za 40 full movies 12 ne zigwamu. So sobola okugenda ku Telegram ne werabirako. Nesharlo sobola okwesa namba ebeera mu description ekutuusa ku Telegram account ya Fobashano. Oba okukolesa link gyengendo providinga biro the description naye sobola okutuusaayo. Fe movie za Jinja Media TV Telegram account tetuzisasulira ziba za bwereere, just ka subscription ko koyina tulekera ano subscribing oba commenting o liking na yekikulu subscription yo okone na akade. So ko subscribing ano ku Jinja Media TV YouTube channel then you going there ya eyo Telegram mbagala nyo abale kwe kumira ko aba subscribing mwe bale ku subscribing na watana ba subscribing che wandikoze mwe bale kwe kumira ko bakaita Angel's Last Mission Love. All episodes available at Jinja Telegram account. Thanks for following. Thanks for subscribing.